wakati ulimanya ko gwani vawa iko manyinde banga era chokoze kino cyosenzo kukola sasa amanya gwani amanya mpitibwa Ian Kawojoro magazine nga ne musajja muyimbi iva muganda wo nedda Evelyn si muganda wange wabula mukwano gwange Evelyn mukwano gwange okusinzira ku bbanga letumaze nga tukolagana n'ebizibu ebingi eby'amaanyi bye tuyiseemu olusi byanjijeemu nga nze omuntu yesebo lwaki osizewo n'okola kigenda kyakubanga omudukire okukuwa ensigo abakeredde nga mukwatagana ensonga eyo omanyi nze nnuma nnyo ku bayimbi ba wano bannayuganda omuyimbi agenda n'afuna obuzibu ne babitwala nti kagamba twali tumanya asaaga abamu baali baira balowooza nti onoonya mawulire this time sinoonya mawulire wabula navuddeyo n'omutima gwange kuba alinako weyanjija nga nange ndi musitaka nali simanyi nti oba obulamu bwange mbuseevinga yesebo bwekityo okujjako tukebera tubadde tukanyiza nga famire ye ne famire yange sigenda kubeera nga zikwatagana tugende batukebere kasita tubeera nga tukwatagana mu musaayi Okay. Oh, my brother. This way. Yes. Unokamia hii ndaki. Atembo bomi tengira. Dr. Joseph Camille Nyanse. Ametwagala kuse. Kamano we. Enda Dr. Donasona.
kitegezeddwako nti waliwo ttiimu ejja erina emmotoka nnyingi okwaniriza yeeyigira ate ntegezeddwako nti waliwo kubeera ejja olwekyo omugaziya abantu Kamera sokka mu Siseri